Ng'oggyeko okukozesa eggye lya UPDF Mwami Yoweri Kaguta Museveni okulaga omugaso gwe eri amawanga gano ag'abazungu era okusigala nga gakyamuwa obuyambi okubeezaawo gavumenti ye kaakati okumala emyaka 4 mirambirira, omwami ono agenze mu maaso okukozesa akakodyo akalala ng'ako ke k'okuba nga akkiriza abo ababundabunda okuyingira eggwanga erya Uganda okusobola okufuna obubuddamu. Wabula ku mulundi guno kyawukanyeemuuko kubanga ebbanga eriyiseeko emabega abo ababundabunda ababadde nga bayingira mu ggwanga erya Uganda be ababadde badduka embeera embi ey'entalo awamu n'obutali butebenkevu ebeera eri mu mawanga gaabwe nga abo aba South Sudan, nga aba Democratic Republic of Congo. Wabula kaakati ababundabunda abali mu kuyingizibwa wano mu ggwanga erya Uganda nga bava mu ggwanga erya Amerika beebo ggwanga erya Amerika be ligobye okuva mu ggwanga lyabwe ate nga tebasobola kuddayo mu mawanga gaabwe agaddala gye babeera, n'olw'ensonga eyo ne babeera nga bateekebwa wano mu ggwanga erya Uganda babeere nga bakuumibwa okusobola obutatuusibwako bulabe. Kaakati gwali ku mukutu ogwa Point Media UG oyinza okuba nga weebuuza kino eno kiyamba kitya Mwami Yoweri Kaguta Museveni. Okusookera ddala kino kimukuumira mu nkolagana wakati wa gavumenti ye ne gavumenti ng'ez'amaanyi nga eggwanga erya Amerika, olw'ensonga nti abeera abawonyezza okuba nga tebalina bo kukolagana n'abantu bali mu kunoonya bubuddamu era eggwanga erya Amerika liba terigenda kwonoona nsimbi ya wa musolo waalyo okuba nga basobola okubeezabeeza abantu bano. Wabula ate era mu kiseera kye kimu kino kisobozesa gavumenti ya Mwami Museveni okuba nga eraga ekifaananyi nti mu ggwanga erya Uganda temuliimu ffugabbi, temuliimu ntalo, temuliimu kitta bantu, temuliimu kutulugunya bannansi ng'ab'oludda abala oluvuganya gavumenti bwe bagenda mu maaso okuba nga bakitegeeza eri ensi yonna yonna. Era mu kaseera kano gwawuliriza era alaba omukutu ogwa Point Media UG yaga okutegeeza nti kano kamu ku bukodyo General Yoweri Kaguta Museveni k'akozesa okusangulawo biki ab'ekibiina kya National Unity Platform abakulemberwamu Robert Kyagulanyi Ssentamu bye bagenda mu maaso okutegeeza abazungu bano. Kaakati twategeerako omwaka oguwedde nti waasobola okubeerawo okwogerezeganya wakati w'eggwanga erya Amerika n'eggwanga ery'omukulembeze Donald Trump, kubanga jjukira nti nno ye Donald Trump olwakwata obuyinza mu kisanja kye kino ekyokubiri yakolerawo enteekateeka ez'okugoba buli munnansi yenna yenna eyali mu ggwanga erya Amerika wabula nga aliyo mu bumenyi bw'amateeka, n'owoobeera muddugavu oba k'obeere muzungu. Sitoba ng'oli mu bumenyi bw'amateeka ate nga oli mu kunoonya obubuddamu, Donald Trump yateekawo n'ekitongole kirambirira ekya ICE babeere nga babayigga nga babanoonya okulaba nga basobola okubaggyayo. Mwaka oguwedde kyategeerekeka nti eggwanga erya Uganda lyali ligenda kukola endagaano n'eggwanga erya Amerika era libeere agamu ku mawanga wano ku ssemazinga wa Afrika aganakkiriza okwaniriza ababundabunda bano era abali mu kugobebwa okuva mu ggwanga erya Amerika babeere nga bakuumibwa wano mu ggwanga erya Uganda. Kaakati kyategeerekeseeko nti waliwo endagaano eyasobodde okulabwako era ng'eno yakolebwa mu Septemba ow'omwaka oguwedde, ng'endagaano eno egenda mu maaso okulaga biki ebyo abakulu bano bye bakkiriziganyaako butya bw'egenda okuteekebwa mu nkola na nsonga ki ezo ezinaasobola okuba nga ziyisibwamu. Bwampuliriza ku mukutu ogwa Point Media UG okweraliikirira kuli mu kweyongera eri bannayuganda nga beebuuza nti endagaano zino ddala General Yoweri Kaguta Museveni z'agenda mu maaso okukola azikola ku bulungi lwa bannayuganda oba ali mu kuzikola okusobola ye okwesigaza mu buyinza. Ekimu ku ebyo ebiri mu kweraliikiriza mu ndagaano zino era nga bwe tugenda okuzirabako gwali ku mukutu ogwa Point Media UG kye ky'okuba nga kiri mu kutegeerekako nti mu myaka nga 10 oba 15 General Museveni n'Abamerika bano bakkiriziganyizza nti ebitundu ebimu waneeno mu kibuga ekya Kampala awamu ne mu mambuka g'eggwanga erya Uganda mujja kuba mulimu bagwira bokka bokka nga temukyalimu bannayuganda oba nga bannayuganda balimu batono nnyo. Ekintu ekyo kibeera kireetawo okweraliikirira era kibeera kireetawo ebibuuzo bingi ddala nti kiki
ekiri mu kugenda mu maaso. Bwampuliriza ku mukutu buli kimu kyonna kyonna ogenda kuba oyongera okukifuna era ensonga obeere ng'ozitegeera mu details bulungi nnyo. Omukutu ogwa Associated Press guyinza okuyita ogwa AP nagwo gusobodde okuba nga guvaayo okukola alipoota okwogera ku abo ababundabunda abawererako ddala 12 nga kino ky'ekibinja ekyasoose okuva mu ggwanga erya Amerika okutuuka wano mu ggwanga erya Uganda. Wabula bannamateeka baavuddeyo dda okuwakanya ekikolwa kino. Aba Uganda Law Society baavuddeyo ne bategeeza nti bagenda kuyitira mu buli muwaatwa gwonna babeere nga bafuna ssemateeka w'ensi ali mu kumenyebwa mu kikolwa kya Mwami Museveni okukkiriza bano abaagobeddwa okuva mu Amerika okuba nga basobola okujja wano mu ggwanga erya Uganda. Ekibuuzo ekinene kiri nti bannayuganda banaabeera safe era banaasobola okubeera mu mirembe n'abantu abaagobeddwa okuva mu ggwanga erya Amerika? Ye abaffe lwaki Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni asalawo okukkiriza abo abagobeddwa okuva mu mawanga gali ate okujja wano eno mu ggwanga erya Uganda? Obumu ku bukwakkulizo eggwanga erya Uganda obwegambibwa okuba nga yateekawo yagenda mu maaso okutegeeza nti tegenda kukkiriza bantu balina criminal records. Abantu bonna abalina ebyafaayo eby'emisango tebajja kukkirizibwa era tejja kukkiriza baana bato nga tebawerekeddwako bantu bakulu. Kyeneetegeeza n'okutegeeza nti ejja kukkiriza abo bokka abasobola okubeera ku ssemazinga wa Afrika oba abalinamu emirandira oba ennono oba kawuca eya Afrika okuba nga bajja wano mu ggwanga erya Uganda. Alipoota zitutegeeza nti ddiiru eno eyinza okuba nga eri temporary ya kaseera buseera. Wabula ate okusinza ku alipoota endala zitugamba nti abantu bano bayinza n'okubeera wano okusoba emyaka nga 5, 10, 15 nga bakyali wano mu ggwanga erya Uganda. Bwampuliriza ku mukutu ensonga bwe zityo bwe zitambula. Kakati nga tetunaakuba nga tweyongerayo okugenda mu ndagaano eyo gye tugenda okuba nga tukuba mu ttooki okwetegereza ki ddala ekigirimu. Gwali ku mukutu ogwa Point Media UG. Katusooke tulabe alipoota eno okuva ku mukutu ogwa Associated Press nga bagenda mu maaso okunnyonnyola kiki ekiri mu kugenda mu maaso wano mu ggwanga erya Uganda. Bagamba nti 12 people deported from the US arrived in Uganda on Thursday, the Uganda Law Society said, in the first known arrivals since Uganda and the US signed a bilateral deal permitting the transfers. Abantu 12 abaagobeddwa okuva mu Amerika basobodde okutuuka wano mu ggwanga erya Uganda olunaku olw'ejjo. Wabula aba Uganda Law Society bagamba nti newankubadde bano baatuuse naddala oluvannyuma lwa Uganda n'Amerika okukola endagaano ekkiriza transfer zino okukolebwa, naye kino kimenya amateeka. Uganda Law Society egamba nti the deportees were effectively dumped in Uganda through an undignified, harrowing and dehumanizing process. Era nga bategeeza nti baneno bajjidde ku private charter flight, ennyonyi eyabadde epangisiddwa nga bokka be baabaddeko. Okusinziira ku Uganda Law Society egamba nti abaagobeddwa bano baasuuliddwa busuulibwa mu Uganda mu ngeri etali ya buntu, etalinaamu kitiibwa yadde era eswaliza ddala. The deportations are part of the US President Donald Trump's crackdown on immigration as he seeks to deter migrants from entering the United States illegally and to deport those who already have done so, especially those with criminal records, including those who cannot easily be deported to their home country. Okugoba kw'abantu bano Associated Press bategeeza nti kyekimu ku ebyo President Donald Trump byali mu kukola okukakasa nti nno si buli omu amala gayingira ensi ya Amerika gy'akulemberamu mu kaseera kano, era okulemesa abo ababundabunda okuyingira mu Amerika mu bumenyi bw'amateeka, ate okugoba abo abaali bayingira edda naddala abo abalina criminal records nga kw'otadde n'abo abatakyasobola kuddayo mu mawanga gaabwe olw'okuba banoonya bubuddamu
era nga singa baddizibwayo bayinza okutuusibwako obulabe. The US State Department and the Department of Homeland Security have defended third country deportations as a means to quickly remove people who are in the US illegally. The deportations have been the subject of several legal cases, both in the US and in some countries where migrants are sent. Okusinziira ku bitongole ebikuuma ddembe wali eri mu Amerika, bigamba nti ebiri mu kugoba abantu bano abava mu mawanga agali ku mutendera ogwokusatu, era nga kino bali mu kukikola mu ngeri ey'okwangulwa okujja abantu be bataagala mu Amerika abaliyo mu bumenyi bw'amateeka, era nga abo abagobeddwa beebo abalina ensonga ez'enjawulo ez'amateeka mu Amerika awamu ne mu mawanga gaabwe gye baava. The deportations were controversial, in part because the unwanted migrants can be sent to countries they have no cultural ties with. Associated Press mu alipoota yaabwe egamba nti okugoba kw'abantu kuno kuli mu kukontana oba kuli mu kuteekawo okukubagana olw'ensonga nti bano abatayagalwa bayinza okuba bali mu kusindikibwa mu mawanga gye batalina yadde cultural ties, gye batafaanaganya yadde bya buwangwa n'amawanga ge bagendamu. In August, for example, US authorities briefly considered sending Kilma Abrego Garcia, a high-profile subject of an ongoing migration dispute, to Uganda. Ekyokulabirako mu August w'omwaka ogwedde, America yalowooza ku ky'okusindika omusajja amanyikiddwa nga Kilma Abrego Garcia, omu ku abo abayogerwako ennyo mu nsonga zino ez'okugoba ababundabunda okujja mu ggwanga erya Uganda, kyokka nga talina yadde n'akalandira oba n'enkolagana ne Ssemazinga wa Africa, ekintu ekyalaga nti ensonga eyo yali tejja kukola. The US has struck deals with at least 7 African nations to take some migrants. Those countries range from the Western African nation of Ghana to the Southern African nation of Eswatini, which the US paid $5.1 million to take up to 160 deportees, according to details of the deal released by the US State Department. America tekoze ddiiru na Uganda yokka okusobola okukkiriza abantu bano beegobye, wabula n'amawanga amalala agawererako ddala 7 okuviira ddala mu Western Africa, eggwanga erya Ghana, paka mu South Africa n'eggwanga nga erya Eswatini, nga kitegeezebwa nti US esasudde $5.1 okusobola okuba nga amawanga gano gasobola okukkiriza ababundabunda bano abawererako ddala 16,000 okusinziira ku ebyo ebyasobodde okuteekebwayo ku mitimbagano aba US State Department. Report etugamba nti it is not clear if Ugandan authorities were similarly paid. Tekinnaba kutegeerekeka oba n'abo abali mu buyinza mu ggwanga erya Uganda baasasuddwa okusobola okukkiriza abantu bano abaagobeddwa okuva mu Amerika. The Uganda Law Society charged that the deportees were at the mercy of unharmed private interests on either side of the Atlantic, adding that it was seeking legal remedy to stop what it considered as an international illegality. Aba Uganda Law Society bo bagamba nti abantu bano abaagobeddwa okuva mu Amerika bagenda kuba bakozesebwa mu mawanga agalina ebyabwe bye baagala okufunamu mu nsonga eno, era n'olw'ensonga eyo bali mu kunoonya omuwaatwa gwonna ogw'amateeka okusobola okuyimiriza kino, bo kye bagamba nti kimenya amateeka si mu Uganda mwokka, si mu Ssemazinga wa Africa, wabula okwetooloola ensi yonna. There were no details on the identities of the deportees nor on their countries of origin. Mu kaseera kano abo abaagobeddwa okuva mu Amerika ne basindikibwa wano mu Uganda tebannategeerekeka bibakwatako mannya gaabwe na mu nsi ki gye bava oba na mu nsi ki ze bavaamu. Kero Oryem
a Ugandan state minister in charge of foreign affairs, said he was traveling and unaware of the arrivals. Ab'omukutu guno ogwa Associated Press bategeeza nti baasobogezezzaako okutuukirira minisita Okello Oryem nga ye state minister mu nsonga akwasaganya ensonga z'ewabweru w'eggwanga, wabula n'abategeeza nti ye yabadde mu kwetambulira era yabadde tannategeerako ku byabo baatuuse mu ggwanga. A spokesperson for the US Embassy in Kampala, the Ugandan capital, didn't respond to questions about the welfare of the deportees. Ate omwogezi wa Embassy ya America mu Uganda yeeyanikudde ebibuuzo ku nsonga eno. Oryem told the Associated Press last month that Uganda was expecting planeloads of deportees from the US. He said the agreement with the US was signed in the Pan-African spirit and over humanitarian concern for Africans unwanted in a foreign land. Okusinziira ku Okello Oryem, bannamawulire bano bategeeza nti yabagamba omwezi oguwedde nti Uganda essaawa yonna yabadde esuubira ennyonyi ezijjuddemu abantu abagobeddwa okuva mu Amerika. Era n'ategeeza nti endagaano eno ne Amerika yateekebwako omukono olw'ensonga nti Uganda yakikola mu mwoyo ogw'okwagala n'okwagaliza amawanga oba abantu abava ku ssemazinga wa Afrika, era mu buntu nga beeraliikirira nti waliwo Abafirika batayagalwa mu mawanga malala. Ugandan authorities previously said their agreement with the US relates to receiving deportees of African origin who do not have a criminal record. Era ab'obuyinza mu Uganda bagamba nti endagaano yaabwe n'Amerika eri mu kwogera ku ky'okuba nga bajja kusindikibwa Abaamerika beegobye, wabula nga balina emirandira oba omusaayi gw'Obufirika ng'ate tebalina misango gye baali bazzizzaako mu bulamu bwabwe. Gwe ampuliriza era alaba omukutu ogwa Point Media UG, okusinza ku alipoota eya Associated Press etutegeeza nti abo abazze wano ebyo bye bitono nnyo ebyasobodde okubategeerekako, ate nga ekinnaba kutegeerekeka oba Uganda yasasuddwa oba nedda. Kakati nga tumaze okutegeera alipoota eyo, katubeere nga tugenda mu maaso okukuba eriiso ku ndagaano egambibwa okuba nga yakolebwa wakati w'eggwanga erya Amerika n'eggwanga erya Uganda ennaku z'omwezi nga 3 Septemba w'omwaka gwa 2025. Department of Homeland Security, kino eno kye kitongole eky'ebyokwerinda ekikwasaganya ensonga munda mu ggwanga erya Amerika, bagamba nti agreement between the government of the United States of America and the government of the Republic of Uganda for the cooperation in the examination of protection rights. Kino kitegeeza ki? Endagaano wakati w'egavumenti y'eggwanga erya Amerika ne gavumenti y'eggwanga erya Uganda, wuliriza bulungi nnyo, nga bakola endagaano oba enkolagana mu kwekenneenya okusaba obukuumi bw'abo abagobeddwa mu Amerika. Agency, Department of Homeland Security, Action, Notice of Agreement. Summary. Mu bufunze endagaano eno eri ku ki? Bagamba nti the Department of Homeland Security is publishing the agreement between the government of the United States of America and the government of the Republic of Uganda for cooperation in the examination of protection rights, signed at Kampala on July 29, 2025. The text of the agreement is set out below. Ekiwandiiko kye tugenda okuba nga tuyitamu ekya agreement zino oba agreement eno egamba ki? Wuliriza bulungi, nja kusaba obeere mukkakkamu ensonga zino obeere ng'ozitegeera omanye biki gavumenti byagenze maaso okuba nga eyingiza mu bannayuganda. Endagaano egamba nti the government of the United States of America and the government of the Republic of Uganda hereinafter referred to individually as a party or collectively as the parties. Oluvannyuma lw'okuteeka omukono ku ndagaano eno,
gavumenti eya Uganda ne gavumenti eya America bigenda kulabwa nga muntu omu oba luuyi lumu oba enjuyi eziri ku ludda olumu ezikkiriziganyizza ku nsonga. Desiring to ensure the dignified, safe, and timely transfer from the United States of America to the Republic of Uganda of third country nationals present in the United States of America who may seek protection against return to their home country or country of former habitual residence. Bagamba nti ekiruubirirwa ky'endagaano eno kukakasa nti abatuuze okuva mu mawanga agali ku mutendera ogwokusatu basobola okuva mu Amerika ne batwalibwa mu Uganda mu kitiibwa nga bakuumiddwa olw'okuba tebasobola kuddayo mu mawanga gaabwe n'olw'ensonga eyo beetaaga okukuumibwa obutatuusibwako bulabe. Agree as follows. Bino wammanga bye bakkiriziganyaako mu kawaayiro akasooka. Article 1. The government of the United States of America shall in its complete discretion propose to the government of the Republic of Uganda the transfer of third country nationals present in the United States of America who may seek protection against return to their home country or country of former habitual residence. Ekivunula nga kigamba nti gavumenti ya Amerika mu kutegeera kwayo era mu kukkiriziganya esaba gavumenti ya Uganda ekkirize okwaniriza abatuuze okuva mu mawanga ag'enjawulo abayinza okuba nga banoonya obubuddamu bakuumibwe obutaddizibwayo mu mawanga gaabwe gye bava ewa ddala oba mu mawanga gye baali babaddeko olw'okuba nti batya okutuusibwako obulabe. Ekitundu ekyokubiri ku Article 1. The government of the Republic of Uganda shall in its complete discretion consider accepting in whole or in part of a proposal made by the government of the United States of America in accordance to paragraph 1. Gavumenti ya Uganda ekitundu ekyokubiri ekyakawayi akasooka kigamba nti ejja kukkiriza mu kwagala era mu kutegeera kwayo okw'ensonga ejja kukkiriza okutwala obuvunaanyizibwa bwonna oba ekitundutundu ky'obuvunaanyizibwa eky'ensonga ezisabiddwa gavumenti y'eggwanga erya Amerika mu paragraph 1. Article eyokubiri ekiwayi ekyokubiri mu nsonga zino mu nkolagana eno oba mu ndagaano eno wakati wa Amerika ne Uganda. Article eyokubiri egamba nti both parties actions under this agreement shall be in accordance with their obligations under the convention relating to the status of refugees done at Geneva in July 1951, the 28th. Wuliriza. Ekiwayi ekyokubiri kigamba nti ebikolwa by'amawanga gombiriri okuba nti Amerika erina ababundabunda beegoba okuva mu ggwanga lyabwe ebasindike mu ggwanga erya Uganda ate Amerika nayo ate ne Uganda nayo nekkiriza okubaaniriza. Ebikolwa bino bigenda kutambulira ku ndagaano ez'enjawulo ezaali zikkiriziganyiziddwako era ng'endagaano esooka yeeyitibwa Convention relating to the status of refugees eyakolebwa mu Geneva ennaku z'omwezi nga 28 July 1951. Endagaano eyokubiri yeeyitibwa the protocol relating to the status of refugees done at New York on January 31st, 1967. Endagaano endala
The Convention against torture and other cruel, inhuman, or degrading treatment or punishment, adopted in New York on December 10th, 1984, and any other respective international obligations, national constitutions, laws, regulations, and immigration and visa policies of parties, including consideration by the government of the Republic of Uganda of requests by these third-party country nationals for asylum, refuge protection, or equivalent temporary protection. Endagaano eno etutegeezaako nti okolagana kw'amawanga gano abiri, America ne Uganda, kuli mu kutambulira ku ssemateeka oba ku mateeka agafuga ensi yonna, amateeka agoogera era agakuuma abo ababundabunda abanoonya obubuddamu mu mawanga amalala. Ate ne gatakoma awo, wabula bagamba nti bali mu kukolera mu buvunaanyizibwa obubateekebwako mu nsi yonna, nga kw'otadde ne ssemateeka w'amateeka gaabwe w'ensi zaabwe, amateeka ag'enjawulo, ebiziyiza eby'enjawulo, awamu n'amateeka agafuga okuyingira ensi mu mawanga gombiriri, nga kw'otadde n'ekyokuba nga gavumenti ya Uganda ejja kulowooza ku ebyo ababundabunda bano oba abagobeddwa bano bye basabe eby'okuba nga babawa obubuddamu, babawa refugee protection, okubakuuma, oba ekiyinza okulabika ng'ekyo okumala akaseera. Ekiwayi ekisembayo ekya documenti eno, Article 3, the government of the Republic of Uganda agrees not to return any person transferred to the Republic of Uganda by the government of the United States of America to their home country or country of former habitual residence until a final decision has been made regarding any pending protection claims. Newankubadde kigambibwa mbu enkolagana eno egenda kubeera ya kiseera buseera, wabula wuliriza akawaayiro kano. Kagamba nti gavumenti ya Uganda egenda kukkiriza obutakwata oba obutazzaayo oyo yenna gw'ebekkiriza okuyingira oba okulinnya ku ttaka lyabwe, okumuzzaayo mu ggwanga gy'ava oba gye yali abaddeko, paka ng'okusalawo okusembayo kukoleddwa ku nsonga ey'oba anaabeera safe nga tatuusiddwako bulabe singa addizibwayo mu ggwanga erirye ly'avaamu. Ekitegeeza nti protection claims bwe zitakolebwako, abo abagobeddwa okuva mu America okujja n'eno mu ggwanga erya Uganda basobola okubeerawo emyezi 6, basobola okubeerawo omwaka gumu, emyaka 5, emyaka 10, emyaka 20, olw'ensonga nti tebasobola kuddayo eri mu mawanga gaabwe. Ekitundu ekyokubiri, the government of the Republic of Uganda shall determine a procedure consistent with its relevant obligations to resolve the status of those who may abandon pending claims or fail to seek protection. Gavumenti ya Uganda yejja okusalawo emitendera okusinziira ku buvunaanyizibwa bwayo okusobola okukola ku status y'oyo ayinza okugamba nti kaakati eby'okukuumibwa agenda kubivaako oba n'alemererwa okusaba obuyambi okulaba ng'akuumibwa. Uganda ekyo yejja okkisalawo. Ekitundu ekyokusatu, the government of the United States of America shall not transfer unaccompanied minors pursuant to this agreement. America tegenda kusindika muntu yenna muto ateetegeerera oba atasobola kwerabirira nga taliiko bukuumi bwa muntu mukulu okusinziira ku ndagaano eno. Ekiwayi ekyokuna, ekitundu ekisooka, the party shall develop operating procedures to assist with the implementation of this agreement. Uganda ne America
bajja kuteekawo emitendera eginaagobererwa okuyambako mu kulaba ng'endagaano eno eteekebwa mu nkola. In the event of a conflict of interpretation or implementation, the parties commit to resolve such matters through dialogue or diplomatic channels. Singa wanaabeerawo okukoonagana mu kuvvuunuula ki ekirina okukolebwa oba okuteeka mu nkola kiki ekinakkiriziganyizibwako, enjuyi zombiriri zigamba nti zijja kuba zigonjoola ensonga eno mu kwogerezeganya oba mu nkola ey'ekikungu. Article 5 ekiwayi ekyokutaano. This agreement shall enter into force upon signature. Endagaano eno ejja kuba ekoleddwa ng'emaze okuteekebwako emikono. Either party may terminate or suspend this agreement at any time by notifying the other party in writing. Oluuyi olumu lusobola mbagirawo okukomya endagaano eno mu buwandiike nga oluuyi olumu lutegeezezzaako olulala. The parties may agree in writing to any amendments to this agreement, and such amendments shall constitute an integral part of this agreement consistent with any applicable legal requirements. Oluuyi lwonna singa luba lwagala okukyusaamu ku ndagaano eno lulina kukikola mu buwandiike, era ebyo ebinaakyusibwa bijja kulaga kiki ekyasooka okukkiriziganyizibwako era nga kisobola okukolebwa mu mateeka ng'amateeka bwe geetaagisa. Ekisembayo, nothing set forth in this agreement shall be interpreted in such a way that commits the disbursement or allocation of funds by the parties. The implementation of this agreement shall be subject to the availability of funds and technical capacity of each party. Wuliriza akasembayo kano nako kakulu nnyo nti tewali kintu n'ekimu mu ndagaano eno kigenda kuvvuunulwanga nti oluuyi olumu lujja kwewaayo okugabirira oba okusindika ensimbi okuvujjirira oludda olulala. Nedda. Wabula okuteekebwa mu nkola kw'endagaano eno kujja kukolebwa okusinziira ku nsimbi ezinaabeerawo n'obusobozi obwa buli ludda. Wuliriza bulungi, ekitegeeza nti newankubadde Donald Trump yali mu kugoba baagoba n'abasindika wano mu ggwanga erya Uganda bafune obubuddamu, naye ate kijja kukolebwa nga Amerika yokka y'eri mu kuteekamu ensimbi. Nedda. Amerika ejja kuba ekolako ekyo ky'esobola, ate ne Uganda nayo ekoleko ekyo ky'esobola. Wano eno we nkunnyonnyoledde mu kutandika kw'akatambi nti mwami Yoweri Kaguta Museveni wuliriza bulungi, mwami Yoweri Kaguta Museveni agenda mu maaso okulaga omugaso gwe eri amawanga gano ag'abazungu ng'abakolera biki bye baagala na butya bwe bandibyagadde. Mu kaweefube w'okusigala okulaba nga akyalina obuwagizi bwabwe. Wabula okweraliikirira okuliwo mu kaseera kano nti wasobola okubeerawo abantu abasindikibwa mu Uganda nga tebabeerangamuuko oba nga tebamanyi na mbeera ya mu ggwanga lya Uganda, ekintu ekiyinza okuleetawo obuzibu. Okweraliikirira okulala okuliwo, Uganda already erina ba refugees abali wakati wa 1.7 million to 2 million, abantu kyenkana miliyoni 2 ababundabunda okuva mu mawanga ag'ewabweru be bali wano mu ggwanga erya Uganda. Kyokka ate kaakati Uganda eri mu kwongerako balala. Okweraliikirira okulala kye ky'okuba nga ebyobugagga by'eggwanga erya Uganda, resources za Uganda zigenda kukozesebwa okulabirira ababundabunda, kubanga nga bwe tulabye okusinziira ku agreement eyo kitegeezebwa nti enjuyi zombiriri
zijja kuba zikola ekyo kye zisobola. Mu ndagaano Amerika si y'erina okuvujjirira Uganda olw'okuba Uganda yekkiriza okufuna oba okwaniriza abantu bano abagobeddwa. Ekyo obuzito bubeera bugenda ku Uganda. Kakati mu biseera ebikadde Uganda ebaddenga ehostinga ba refugees voluntarily. Wabula kaakati eri mu kwaniriza abo abagobeddwa okuva mu Amerika. Ekyo nno kitegeeza nti Uganda evudde okubeera a refugee host country nga kaakati efuuse a migration processing country. Eggwanga erisuulibwamu abo ababundabunda babeera bagobeddwa okuva mu mawanga amalala. Ekitegeeza nti tekyayamba buyambi wabula kyenkana eringa efuuse kasasiro w'abo abagobeddwa. Gwali ku Point Media UG, oye bwino gw'obadde weetaaga okumanyaako ku nsonga nga bwe zigenda mu maaso. Sigenda kusukkawo, genda mu comment section obeere ng'otegeeza ate ggwe ki ky'olowooza ku nsonga zonna zonna nga bwe zitambula. Kambaagalize olunaku olulungi, mubeere bulungi era mweraba.